lamusa ku nsi tulite waliwo otandikiraho. Sebo neyanziza nnyo mukama wange nzikiriza nsooka okubuuza ku bansindika mu palamenti. Abantu b'e Mutombo balamusizaako nnyo, ab'Ekapeeka, Kasangombe na Kaseke, mwenna mbeebaza mwebale okubanga mukola. Njagala okulisaayo nnyo Ayi Ssaabasajja Kabaka ku mupiira gwaffe ogw'obulemeezi ogwaliwo ng'akabwa keeyuza n'engo. Kasana era olunaku olwo lwe nasitula ekiro. Tukulisaayo nnyo Ayi Ssaabasajja Kabaka era twongera okusabira ffe nga bazzukulu ba Buganda Mukama akuume. Njagala n'okusaba ssebo mukama wange mu kaseera kange omukulu we omwogezi w'amagye ne ttiimu y'abanno mulekeraawo okukola ekyejo ffe waffe mu bulemeezi teri bayeekera. Bwe muba mulina kye mubala mukulu Kulaijene mukulu Museveni ne ttiimu zammwe ewaffe Luweero teri bayeekera. Era bwe muba mwagala kukwatirako bano bantu bali innocent abatalina mutawaana okuggyako nga bali eri wammwe embalala gye muva. Naye wano mu bwewaffe bulemeezi Luweero teri muyeekera musiru asobola kuddira mu tawuni n'ateeka obwo obuukuuku bwe nalaba mulaze wali n'obujambiyajambi oba ne magalo n'obubugobugo mumuzanyira bannansi mbu waliwo abayeekera. Ekyo nkyogedde kuba ffe tumanya pulaani zammwe ze mukola. Mbaayo n'abayeekera be mutegeka okwatirako abantu baffe mu Luweero na Kaseke Guleeta Luweero kubanga tuli ku kabiga. Tiimu zammwe ze mutegesa okweddiza ettaka ly'abajjajja baffe zonna abantu baffe bafa eyo. Naddala Abaganda, the indigenous people are being killed. Abalina ebyapa mu Katokolide eyo na Kaseke Luweero na Kasongola Kayunga Gomba eyo yonna abakulu tukimanya ekigenda maaso. The indigenous people are being killed and their land is being occupied by certain new entrants. So mbanga buno bwe buyeekera bwamwe bwe mutegeka mukulu Kulaije mukwano gwange omulokole tebakukozesa nsobi. Luweero teri bayeekera ebyo mu bipange ewammwe gye muva embalala oba mwagala kuteekawo bigundi byammwe ebyo mukwate abantu baffe mukole effujjo lyammwe mubiteeka eri embalala by'obuyeekera musobola obuteekayo mu bitundu byo gye muva. Ne kensembyayo se mukama wange mbadde siriiwo naye nakomyewo nenfuna enyiike. Kino kisaba abakulu abali mu gavumenti ffe nga palamenti twakkiriza nti tewali mu kugoba bantu mu biro bino kubanga ffe abaka palamenti olaba tuka abantu tuli bubi n'abakulembeze abalala ng'ate bukya tuyingira mu biseera bya korona omusaala gwaffe gubadde gujja tegusibibwangako nti tegujje. Naye tusaba bakama baffe abali mu Kampala abayita simanya abateekawo gye bayita smart city muve kugoba abaana be muli mu kugoba ebiro bino mbusimanyi aba mobile money obuduuka mu bukoona aba pikipiki ab'emmere ab'embaawo nakisanza mu Kawempe Kaleerwe n'ebitundu ebyo byonna ffenna twetaaga ekibuga ekiri smart naye mubaweeyo emyaka nga 8 basobole okweteekateeka. Embeera si nnungi mwabakola ebyo ate abasinga mufuna bya bwereere. Osanga nga kati omukulu afuga eggwanga lino buli kimu afuna kya bwerere baminisita amafuta abafuna ga bwerere n'ebigenderako. Naye bano be mugoba mu biro bino balina loans, balina abaana mu masomero, balina rent gwe balina okusasula. N'olwekyo kino sikisabeese omukama wange mutima mubi era nsaba ne bakulembeze bannange muneegatteko n'abalala mulekeraawo okutuntuza bannansi musimanyi mutereeza kibuga musooke mutereeze mu byalo gye muva. Ekibuga kino Ssaabasajja Kabaka yakituteerawo tujja kutereeza ebiseera gye bijjanga eggwanga lyaffe literedde naye buli muntu ali bubi. Era gwogoba ku kkubo talina gy'alaga naye yajja wano kupakasa nga nabwe muveeyo mayiro nga 6 ne mujja wano mu kibuga ne mwesibawo ate ekisinga okutuluma mwabaleeta olugezigezi mu kibuga muveeyo wala ne bwe mufa emirambo gyammwe bagiteeka ku byelikopito gitwaleyo ewala gye muva. Muve ku bantu ba Ssaabasajja Kabaka bakole oba wa bodaboda muleke akole oba wa takisi muleke akole oba afumba mmere muleke akole oba bano ab'ebibanda mubaleke bakole oba ba mobile money mubaleke bakole. Si biseera bya kutereeza simanyi smart city gye mwogerako nga twakava mu biseera bya korona abantu balina loans abantu mwagala bagwe bugwiddalu. Sebaako nsonyiwe nkogeddeko kubanga ndi mukulembeze ate ndaba abantu abafuna ebyobwereere nga batuntuza abantu baffe mu Kampala nga babagobamu. Kati abasomesa sebo mukama wange